amanya ganze na eno kabizayo era nga naita mikono gya musumba igaga sitini abizayo mwana wa Katonda nkwagala nnyo era nkusaamu ekitiibwa buli muntu yenna aliye yandaba nabbi eno kabizayo sawa zino wentunuulira kubiyitingana mawulire abagamba ebyese etwalibwa abagamba nti kyaki ya musumba yege lugenda nezi nayimiridde n'ebigere byange n'engamba ti buli muntu yenna akayanira ebintu by'omugenzi ng'aliwo okukayanira bukayanzi nga si bituufu njogera nga nabbi wa Mukama nti byonna bigenda mulakira Pastor waffe Jjengo sijja kitwala nti oba naasalira abantu abakayanira ebintu kuba bonna ku ludda batuufu omwana ayagala emmaali ebeerewo ali ne bali baagala era ebintu byabwe babateekamu ssente zaabwe okubeera ng'azibaddizibwa biseera ebisinga singa wakka wansi w'amaviivi ga kitaawo n'ogezaako okufaako laba laavu kitaawo gye yawanga abantu osanga buli kimu kyalibadde nga kigenda maaso tekyali kusumbuye nnyo naye buli w'olibeera ne Bayibuli ekyogerako ti ayagala essanyu asanyuse kitaawe gwe buli w'olibeera nga kitaawo tomulaze essanyu okugeza essaawa zino naliko awo musumba waffe ng'agamba nti mu by'obugagga bwe yeetaaga emmotoka ye ebeere nga weeri nga buli muntu agiraba ku n'oyinza essaawa zino okgenda mu galagi gye baagiteeka nga yonna yavundavunda dda okwebanjira ebyobugagga bye kuba yabikolera muntu yo ffe kati nga twakayingira mu livaivu myaka 17 mpeereza wansi wa musumba Yiga tutwa amazzi tugasomba kazo ku mutwe tukubazi kapeti mu nfuufu tukwata abalwadde tubayisa bulungi n'essaawa zino olaba nga twatandikira eri mu kibaati ate bajje batwale kalina awonanga enjiwawo omubiri gwange neŋŋamba nabbi eno kabizaayo omuntu anaavaayo nga yagala bya bwereere ne waanaaba mwana gwazaala nga yagala ssaanyawo linnya lya Yiga ajja fundikira nga ebintu ebyo bimusalidde nze sirina bya bugagga byenkayanira ku Yiga nalwala kansa nti baagala bannongoose kwe kusalawo njije wano wa musumba Yiga bwe bamundagiridde ajja ansabire nabo bannaawona liiso lyajja naye baŋŋamba muno kansa bate baagala kunnongoosa kwe kusalawo nje wa musumba Yiga ansabire ndabe nti nsobola okuddawo eriiso lyange libone okay kale tunula kozesa lino tunule mu mpeta try to look into that ring kino ekinyama kiri kungulu kyaki what is this kansa baŋŋambye kansa abadokita be baŋŋamba within 5 days munaku taano zokka